Jangu obuze ku bantu. Ah, bakama bange, bataata bonna abali wano ne bamaama, akakiiko olukiiko olukulu olukulembera disitulikiti, bamemba ba palamenti piirwa kuno, ntuusa sa okwebaza kwaffe eri palamenti byonna byetubeereddewo, byonna byetukoledde. Munzikirize neyanjula amannya gange kubanga essanyu lyasoose kumbugaana, mbadde mpulira nga nina okwebaza. Amannya gange nze Nampala Irene, omwana omukulu mu kiseera kino. Nze mwana omukulu Katonda gwaleseewo olw'ekisa kye owa Father Christopher Walusimbi, nga mbadde era omuto wa Nakimuli, omukulu wa Nakimuli Helen, musingira ddala emyaka. Weewaawo abadde ampeera ddala ekitiibwa nga mukulu we, era ebiseera ebisinga nga bamugambye empisa kituufu. Abadde ayagalanga nnyo okunfukaamirira nga nzijukiriza mujjukize nti oli mukama wange. Nakimuli buli bye bamwogeddeko bituufu. Nakimuli nga bwe kituuka ku kintu ky'ekalangala, bino byonna bye tugamba nti afukamidde akoze ki, olwo ate ng'abyerabira, eriiso ng'alikanula ng'agamba ŋambye kino, ŋambye nteekwa kukola kino, nti aa tubadde tulowooza wandikoze ekintu bwe kiti ne bwe kiti, nti ekyo ky'olowooza, naye nze mbadde ndowooza bwe nti, ky'olowooza ky'oyogedde nja kirowoozaako edda, naye nze nga Nakimuli mbadde ŋŋamba bwe nti, kubanga ab'ekalangala kye baagala. Nga tafaayo lwakuba gwe muganda we omugambye, ng'afaayo olw'okuba abakalangala baagala ki. Mwebale kwagala Nakimuli. Twazze nga nze simanyi nti nyinza okwogera essaawa eno, abasinga mwandabye kubanga Nakimuli yakutukidde ku nze, yakutuse nze muliko, nga tunyumya bulungi, nga twogera bulungi, n'agenda mu theatre n'atasobola kuzuukuka, yakomyewo tayogera. Bwe nayogedde, bwe baŋŋambye nti Nakimuli agenze, ne mugamba Mukama tukwebaza obulamu bwa Helen, kubanga alese omukululo abantu ffenna gwe tubadde tetusuubira nti ali kukola, tetwakisuubira. Bamunyooma olw'endabika, bamunyooma olw'obuto nga bwe kyayogeranga, n'aba disprovinga bonna, yaba disprovinga naffe nga famire mwotutwalidde. Twamugamba nga Nakimuli ogenze, naye nti kino n'okisobola, nagamba nja kisobola, nja kisobola. Nze yaŋŋamba nteeka okukisobola. Gwe nali nkugambyeko nenkuliima nti tonimbanga bwe wayitawo omwaka nti bwe nakusuubiza kyensuku nakusuubiza nkikoze, nti okiyisizaawo. Nze nali nsuubira wali ogenda kukoma wali emabega, nagamba naye okiyisiza, ne mugamba okiyisizaawo. N'olwekyo tumwebaza. Mwebale nnyo abeekalangala okutwaniriza. Emitima gyaffe mwaginyigidde wali ku mwalo, nze we nagumidde bwe mwazze nga mutugoberera nga mutuyimbira ennyimba. Banange, nagumye okumenyeka kwe nabadde nako, ne mpulira nga nzizeewo nga mumpumbye bumbye, kubanga nabadde mmanyi taata agenda kutunula ntya, naye nawulidde okuguma mu mutima ne ŋŋamba taata bamaze omuddaabiriza. Mwebale, mwebale, mwebale abavudde ku bizinga byonna okwerekereza byonna. Kino mukikoze lwa Nakimuli, gyali musanyufu. Nakimuli Mukama amuwumuze mirembe. Twebaza taata okutukuza mu mpisa gye batusiimiramu. Tukwebaza taata okutukuliza ddala mu mpisa gye batwaniririzaamu. Bantu bagenda yeggwe gundi, yeggwe muganda wa Nakimuli, munange tusanyusa okulaba ng'omuntu omulaba kyayogera kyalabika. Weewaawo, agulumizibwe nnyo Mukama Katonda waffe atuukiriza byonna. Ajja kutuukiriza okwagala kwammwe n'okusaba kwammwe, byonna tubireka mu mikono gye. Twabadde mu ddwaliro. Twabadde mu ddwaliro. Nakimuli Helen abadde ne fibroid, n'ebizimba mu lubuto. Yali alina okulongoosebwa nga n'okulonda tekunabeerawo, naye ne bakwongezaayo olw'okuba yalinamu clots. Kati clots bwe bazijjanjaba ne zikendeera, ne bapoozinga ebizimba bino mu ngeri y'ekisawo bamulongoose nga akalulu kanaatera okutuuka. Kye baakoze ne bamulongoosa, ne bamutwala mu theatre ne bamulongoosa. Kakati bwe bamulongoosezza, ebbanga lyayiseewo nga bamusirisizza yenna, n'akomawo nga bwe yakomyewo ne kitatuukirira, naye nga bamugyemu ebizimba ebiwera. Go ge mazima, kuba nabirabye, bamugiddemu ddala ebizimba ebiwera. Kakati n'olwekyo kyetusinga okwebaza Mukama nti tulindirira ripooti nga bwe bagitugambye, era tugyagala era tugirinze. Tumanyi byonna bye bannyonnyola, ffe kyetulinda, tulinda kiva mu kamwa k'abadokita abamukozeeko, kuba bye tulina bye twetaaga byonna. Nange wendi okuweereza abantu nga bwe munsabye. Erinnya lya Mukama ligulumizibwe. Tusaba Mukama omwoyo gwa Nakimuli aguwumuza emirembe olw'ebiseera. Mukama abawe nnyo omukisa. Tweyanziza nnyo nnyabo, tweyanzeege olw'okubeera omuvumu ate n'otuwaayo obugambo obwo. Ne Reverend Father twebaza ne sekwebaza yenna olw'okutusibirira entanda eyo. Bakungubazi bannange muna, njagala okubasaba, bassebo ne bannyabo, tukkirize nti